atujja kuosha simera chuli muntu akola ekivula yawukana ne munne baba kalaba nefe egbo tetubirina ebyo by the way I believe we cannot kakati Dr. Kwefu okay we bali gundi zina kuzoba we mulanyo naddala lil puzzle kuba yagambye yeta jabbifaako puzzle we mula yagambye mbunze ku bigambo ebinene kwendya we nalina empisa nafuna muki netugamba kati omuzibu omaistani ono osobola okola ekintu ekibi n'okifuna muno kumba wadde ggo kati mukwano ko yakuba oluyimba luli olwaffe enkudi alabira ddala nga mu bigambo ebinene mwalya toli yangamba wetwakubatambuze gundi gwendo musomese gwanga nafuna muki kati munange omuzeegu obuseegu agufudde mulimu naye kale mukolo omuseegu gwammwe naye they are credible artists and that is what Kwefu was saying credible like A-Pass you should not be on such actually those platforms simbi ne nga muvudde mukwemula mutuleko munyumyeko abana bandyegombye okufuka basitabencha bakuyigirako chip live eyo yes omwana ali Abu Dhabi obe Dubai ngekitoto kyakudda kufuka nga liri puzzle naye bwa koma wakole enkudi ze ziri mu sente zokka ekitegeera so you can talk about a lot of engaging things how you can better your industry how you can better your careers you can do collaborations from there there is a lot you can do content ngovude muku you can be more creative so that is actually mpa post ya Kwefu kutanduza etuwe soka tugisome A-Pass ya muddamu bulungi A-Pass was like banangenze we bana limpe mulamu so inga A-Pass lero ngali kama ochimanyi ne Lutalo yaliko someday you wouldn't expect Lutalo to say something weird nganaye naye ali ngomulaba abikirira bawe mulala naye nga kwai that's not like him by the way so mbadde njagala nnyo tuwe ku post ya Kwefu kutane reaction ya A-Pass eyavuddeko emboozi eno for Kwefu it was like you people platforms is no kosabobi we go kwogela ebigambo ebitusamu amaanyi ate ebigambo ebyadde byamagezi nga nsuubira abakulu bano okumusabula A-Pass teyamuvumye tekyasiza kunsurprisinga A-Pass yabudde n'agamba naye bannaye we mba nayogeramu bubinze musonyiwe it wasn't my intention A-Pass naye mukusabula mulala kale beto ekiba kiganyika tukubeeye emboozi egende emboozi olw'obudde buuza China bingi kuona abaguzi babuuza gravity ne kusaasira kiki agenda gravity kubuuza soko wano omuwa nze ntandika my issue was simple unless ngoli nagezezaako okugatta oluzungu mu Luganda nengezaako okusimplifying nti buli muntu asoma abenga ategeera but challenge gye tuyina mu society people read to reply people listen people hear to reply the people do not listen they just hear abantu bawulira naye tebawuliriza abantu basoma kuddamu they don't read to understand they don't listen to understand so kyenawanise kyabadde very simple oba ofunye nze idea wezajeze za kyampanya ekiboozibozi I was happy nemanya nti omuyimbi away from the mainstream media and the other platforms bafunyewo nawo platform bagenda okwogerera ati waabwe nga beegazaanya temuli bulango temuli mafuta simatambulodde eno at their time bagenda kuba bapromoting ekintu but as time went on I started getting disappointed era we nakoledde post eno nkoze mbadde in touch with different people ababeera ku bintu ebyo olina omugamba brand yawo tejjaawo baba bakuyise mu streamlining like byemwogera ko bere nga bibagattako abamu ne bawuliriza abalala ne batabifaako naye mulimu kaliba y'abantu besinako birasimu kwabbawo nga boga nti bakyama abo no beesonyiwa kati bwolabako omupya gwosaamu ekitibwa nze A-Pass saayogedde nno nga bwe nadde nteekamu A-Pass saamutaddemu nga nze munnamawulire namutaddemu ng'omuwagizi we because A-Pass is one of the best creatives betuyina kati best creatives ne show ye eyali ku Serena ffe bannamawulire abantu batumanyi tube tiketi simampayo tiketi nakwata Sereza nensasula because mulimu omuntu gwolabanga weetaaga osasule ontegedde nga bwolaba show ng'oli omulaba ataddemu amaanyi wakawe mulungi so I paid for A-Pass so nzize mulaba babeeramu ebyo ebintu oli naawe mulanga bambi omulaba waali nenga feeling uncomfortable kati luli nalabako David Lutalo aliko ne Fikifa Maika bali mu simanya David Fikifa Maika ne Lydia Jasmine simamu akola biki Lutalo kwoli kubira Spice Dana gama ngolaba Lutalo ne brand ye
nga mulimu ebintu byataali baddemu so bibeeramu eyo private naye gwe kyotunda eno mu public nga si kyolina si kyekyo nze ayogera I'm not perfect I have my weaknesses ng'omuntu but at least the best coaches si be ate abali ba best players okitegedde so era bwolaba omuntu yenna nga awoza kakati gwe nawe kola bwotyo manyo yasomye kuddamu teyasomye kutegeera but I come from nva ango yange erimu kwagaliza kubanga mulimu omuntu gwolaba nga alina okugenda ku level eddako tuve ku level so obo tukozese platforms ezo bulungi tu General Zamba yakoze state of hip hop address yesterday nadde njiwuliriza nga agamba nti mu byayogedde yagambye media we have a problem. Instead of covering the craft, we cover the chaos. But tukolechi, artists are selling more chaos than the craft. You sell the craft, sell the song, yogera ku luyimba lwo, yogera ku show yo, yogera sigambye nti I don't want people to quote me nti njagala abantu babere serious ever. Work without play makes Jack a dull boy. But playing olusaagiriro luyina parameters olina okutambulira nomanya nti yadde tusaaga ne wantu tetusukkawo neba musaagira mu byamukwano they are words selectinga zemulina okukozesa because at the behind of you waliyo abantu abalabirako general ogenza okuddawo naye wakomyewo general instead of selling your craft you sold chaos wakomyewo oyisa mu bannavi eggaali baani eggaali kakati gwe oyagala twogeredde ku music wogwe nga all you are selling to us is chaos so banonye banno bajje munola bani mutule wansi you unite then wagambye abawagizi fans stop supporting with the emojis support with your wallet kakati goyagala tuve to supporting with our wallet tukwate mu nsawo tusasule show za mitwale ebiri kwaba abana nkoyo okuwaka awe mula bwatyo oyagala tu waliwo abayina endowooza egamba mbu abantu baagala byakuwemula gwe mbulirayo omuntu ayimba ennyimba z'okuwemula ng'asobola okutegeka ekivulu ng'aliko bw'omu ne kikola mumpe ebyo bye mugamba nti musanga abantu ku shows ne mubakuba ne ziwuuma mbunamu abayimba ebyekitegeevu tubasangayo eyo mu show ne tubakubirayo abo muyimbira abantu be babasombedde champagne ne chibozibozi use those platforms better. We don't have the right to stop you from what you do. Never gambe nswere kwagala yekola ki yekugwa kubwa. We want you to be better, use them better. Kakati I'm calling one bottle of being winner. Tsobologe na break atuwanguza ko mwanguzi wa fasoka era tusaba okwate enamba